Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwaleero njagadde nkulaga eddagala lino ligenda kukuyambako naddala ggwe alumbiddwa kye tuyita ekisente. Ekisente kitera okukwata, kisobola okukwata omwana omuto ne kikukwata n'omuntu omukulu. Ebiseera ebisinga ekisente ekyo bwe kirumba omuntu oba ne kirumba omwana, maama we asobola okubeera ng'ali lubuto oba ssenga we oba muganda we bwe bityo. Ebiseera ebisinga kitera okulumba omuntu kirina ekigendererwa naddala mu nsonga ezo ez'olubuto. Kakati ng'oyagala okukiggya ku lususu lwo, ng'oyagala okukiggya we kiri, nkusaba ofune eddagala lino. Funa ejjobyo, lino liyitibwa ejjobyo. Funa ejjobyo nga bw'oliraba. Ku jjobyo funako bumuli, eh, funako bumuli ku jjobyo, ofune n'ennanda. Funa ennanda eno gy'olaba, funa ennanda. Bw'omala obifuna, beera ng'ofunako obukoola buno ku nnanda, funako obukoola, nakuno ofuneko obumuli buno, funa obumuli buno, biyengere wamu. Bw'omala obiyenga, beera ng'osiiga wewali ekisente kisobola okubeera tugeze nga wano. Kati awo kibeera kikutte, beera ng'osiigawo ebyo by'oyenze, beera ng'osiigawo ebyo by'oyenze mu nnanda wamu n'ejjobyo. Siigawo, siigawo kijja kuba kivaawo bulungi nnyo. Beera ng'onyiikira ng'osiiga. Lemerako obeere ng'osiigawo eddagala lino lijja kukuyamba. Ekisente kijja kuba kikuvaako. Ebiseera ebisinga ekisente ekyo bwe kikwata omuntu tugeze nga mu ffeesi, kiba kirabika bubi nnyo. Bayinza okulowooza nti okubiddwa kisipi kuba byagala okufaanagana wadde kisipi ye aba munenemukko ate ye akula akula naye ekisente kyo kiba kitono tekitera kukula nnyo. N'olwekyo beera nga wejjanjaba ekisente kibeere nga kikuvaako. Lino ly'eddagala obumuli bw'ejjobyo wamu n'ennanda. Kyekyo kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako mubeere bulungi mweraba.